Awo ngenda otandikira wenyini nyini. Mujjukire muno bapromota weekend ewedde bavayo ne beekalakasa ne beegwa mu malaka okwali omukulu amanyiddwa nga Balunywa Bajjo Events, naye mwamulayo ku channel yaffe nemanyiddwa nga YouTube channel emanyiddwa nga Celeb Jazz. Naye nga kyenjagala okugamba kimu, nange wamaze okusubscribe, nga tonna subscribe, nga kyoyinza okukola kiri kimu kyokka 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 kyokka: go down there, waliwo ekipeesa kya red, subscribe and subscribe and subscribe. Ogenda kuba ate ekintu kino ng'okifunamu nnyo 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 nnyo, ate nga tuweza 50,000. Ebirabo byatandise okujja. Bannaye, kwegamba ndi musanyufu olunaku lwaleero because e surprise ezinguddeko. Naye ng'omukulu amanyiddwa nga Balamu Byabalugahara ono yamaze okuba yasuubiza abapromota nti nno nga emula ebifaananyi ebyo ebyali kalenda, yabasuubiza muno mu nnaku 4 agenda kuba amaze okwogera ne chief listener oba chief government listener, ng'ono si mulala ye mukulu amanyiddwa nga General Salim Saleh, okuba nga ate mu kwogerako naye agenda kuba message y'akasente kaabwe. Era nga abategeka ebivulu si balala bonna, Lawrence yategeka ebivulu, yali yateekaawo ku Top Cat Pub ena ena bayita bata ekawaala, yateeka ekivulu ng'aleese Fresh Daddy. Ekivulu kya yali kitaddemu 2000, naye nalina mulaba ng'alwanamu naye promota. Naye Uganda tubonyabonye ne bapromota. Kakuzanyira message ya Balamu Byabalugahara ng'ayogera obubaka bwe yajja wajje muno Salim Saleh eri bapromota bonna. Akasente kagenda kujja, tekagenda kujja? Wuliriza bino osobole okuba ng'ofuna mu Lawrence. Wuliriza nnyo. Bapromota mwenna mbalamusiza, mbakubiriza okusigala nga muli bakakamu. Okiteregedde? Ah, gavumenti ekola buli kyesobola okulaba nti omulimu gwammwe guddamu. Ate gavumenti ebasabye n'empisa. Benyamirwamu katono wiiki ewedde olw'ebikola ebyensiwufu by'empisa. Ekisooka, ekyokuvuma minisita tekyasanyusa bakungu ba gavumenti. Ekyokukwagala okulwanira kalenda, wamala bapromota abamu nga bagala kungajambula nga balowooza taata wange yabalimba, ekitali kituufu. Taata wange talimba, ate abeera taata wa Uganda, ayagaliza nnyo Bannayuganda bonna. General Salim Saleh, chief government listener, abatumidde, naye abagambye temukola bugubugu, si muliro. Mukwate mpola, gyetulaga tulengerayo, naye bwe tunakwata bubi netuzalaba oba netumanyiira abalina okutuyamba, tebajja tuyamba era tetwejjusanga. Ebyo mbagaliza olunaku olungi, apromota bannange. Ah, byebyo, ndowooza mwabitegedde. General Salim Saleh yabagambye mbeere bakakamu. Lawrence beera mukakamu, obukadde bubiri bwateekamu mu kivulu kya Fresh Daddy bagenda kuba babukuwa maaso awo. Lawrence oba yateeka ddi ebivulu simanyi, ne bannange tubonyeebonye. Kale ebyo byonna nange obitadde ebbali, ndowooza Lawrence omusango gwa Nabiri wagwe tebatuzaako awo. Naye kale katusooke, ndowooza tugende ewa Balamu tumumaze, sikyo? Balamu bwatyo wabadde kakulageko kuki katono nnyo, small time ekyali kalenda. Naye nga tewerabira, the show is proudly sponsored by bannaffe aba Celeb Jazz Studios, nga nobasanga wali enankulabye ku Prime Tower. Yingira mu kizimbe ekyo, edduuka liri D04 waggulu ku level 3. Ogenda kuba osangawo abantu banyonja, sangayo Lawrence, tulinayo one Kasaga, tulinayo one Emerson, abo bonna bonna Emerson Kala. Bano bakwata videos ezakabi okuli embaga, mikolo, kwanjula, kuhinjirwa n'okufiirwa bakukwata. By the way, n'akapya ke balese, balese bulk SMS. Oyagala kusindika messages, oyagala zisindika mu ngeri ki? Oyagala zisindika nga osinziira waka wo, oba oyagala zisindika nga osindikira nsi yonna ne Uganda? Genda obekwata, bajja kuba bakolako omulimu ogwo gwennyinnyini. Naye nga bapromota bo beekalakaasa, ate nga bakyekalakaasa paka babadde sente zaabwe. Kankulage ekyali ku kalenda, bwe tukoma tugende mu maaso namuli amalama nnyo. Tovaawo. Eze, ngenda kunoonya General Saleh munaku 4 mere nga mufunye. Muwulirize, ngenda kunoonya General Saleh munaku meka? Munaku 4. Bwe tufuna General Saleh munaku 4, tumubuulire nti abaana ekisigalidde bagenda kweyambula kutambula ku kkubo, kubanga mba tebatukkiriza kuddamu kukola. Alisi babasasuleyo akasente, musasule ennyumba. Balamu, teka kubalata mu bizibu by'abaana. Abaana basimbule kati tugende eggulu. Bamukubuzabuza abaana. Bamubuza bigere. Byokulimbalimba abantu, byokubabuzabuza, olina ekyokulya, olina ekyokulya, kubuzabuza. Banange abagende Eggulu kale. Abagende eggulu nebaja okugenda. Nedda, nedda, mwami Bajjo, mwami Bajjo, mwami Bajjo. Olukiiko, olukiiko, bannaffe, tutuule, tutuule. Yakisiru ati mwagambye tubeyambulire, bwe bajja omanya obulumi bwe tulimu. Mwagala tubeyambulire, mutulimbye limbye, batukoseza bifayiro, fayiro tuzibawadde, amazima tugajjeeyo, naye munyumya ku bapromota n'abayimbi tulumwa. Bate ebidongo babite. Babite mute ebidongo ffe tukoyo begaira oba temutuwa sente mugule ebidongo byaffe. Sagala lwaki mubegayirira? Abaana baffe tebasoma, tufiira mayumba, mwagala tukole tutya? Abasajja batusuddewo. Omuntu negowagaana emyaka ena emabega otuuka omwegayirira kuba tolina kyakulya. Lwaki tubeyambulira? Tugenda kuba abakazi tuyite mu kibuga bute, mumanye nti tuli bubi. Mute emirimu gyaffe tukole, buli kintu kirina bannannyini kyo. Tetwabasaba sente zammwe ne muva ne mugamba mugenda tuyamba, lwaki temuzituwa? Mwami Balamu nkuwadde ennaku ezi bbiri zokka, ngenda kunga abakazi tusooka wuwo mpaka mu kibuga. Nze ngenda kweyambula, ngenda abakazi tweyambule tutambule butye. Y'omu ku balwanyisa ssente. Nzize nga njogera, njagala ensonga bbiri musalewo kye tuba tukola. Baminisita bonna, PS, n'oyo minisita yani oyo Mutuuzo ne Kasolo batuzanyira ku bwongo, tebaagala tufune ssente. Nze no ŋŋamba ntya, omuntu yatuwa ssente bamuyita Salim Saleh, omulala Pulezidenti Museveni n'azikkiriza bazituwe. Tugende Nakasero, tulonde olunaku lumu tugende Nakasero n'emmotoka zaffe tupaakinge awo, oba okugenda eggulu ku bintu bibiri. Okugenda ewa Salim Saleh, Salim Saleh yatugamba lwe twasemba okubeerayo, yabagamba mbatadde eno temudda. Tugende wa Pulezidenti Museveni kubanga kyemmanyi yamukubira essimu lwe twaliyo n'agamba nti abo bapromota mubawe ssente, ne mu kabineti n'akyogera, ne ku TV azze akyogera nti ssente za bapromota zawedde, ne palamenti n'eziyisa. Bano baminisita Kasolo, Kasolo ono yawangulwa ne Peace Mutuuzo, be balemeseza ssente zammwe. Tugende Nakasero, tulangirire olunaku tutambule mpaka Nakasero, oba okugenda ewa Salim Saleh. Tewaliwo kkubo ddala, nze ebyange mbimaze. Ate abamu era bagenda ne babakwatira ne Kaluma. Kwegamba ndaba tewali nnyo makulu okuleka okuselectingamu abantu abamu ab'enkizo, ate meanwhile tusetinge ekyokugenda ku State House wa muzeeyi waffe Museveni, kubanga kati yalabika yayinza otuyamba, kubanga yalina essimu esembayo. Lwaki njogera bentyo? Nti mbadde mu meetings ez'enjawulo ne ba ministers bekikwatako ku ssente zino, naye kirabika bonna ssente bazitya, batya emivuyo egiyinza okuvaayo, kubanga ssente zino teziri mu budget ya Minister of Finance, ziri, it is a pledge from the president, era ziva mu State House. Onfuna? Kati nze kyenteesa, era sente gye baazituwa gye tulina okugenda owa muzeeyi Museveni, anti ngezaako okutangaaza embeera lwaki oba we tulina okutambulira awatuufu. Onfuna? So tugende tuselectinga olunaku tugende wali Nakasero. Nakasero, tugenda Nakasero. So kulwa ebigambo ebyo ebitono ennyo, sirina bingi binja kwogera, naye nga mbadde nsaba tukkiriziganye olunaku wano nga tuvudde wano oba nsaba nti nze mbadde nsaba tufune olunaku ffenna bapromota tukuŋŋanire ku National Theatre. Bwe tumala okukuŋŋanira ku National Theatre, twerondemu abantu 10 tutambule mpaka e Nakasero, oba tulangirira tugende ffenna. Anti kyenkugamba, saagala tubugume, kubanga omusajja oli atya nnyo ekigambo COVID. Tosobola kugamba nti tujja abantu 100 n'atuwuliriza. Bwe muba musalawo tugende ffenna, nze sikirinaako buzibu. Naye n'ekirala, njagala kuva wano nga neebuuza Bajjo ne Balamu, mutuyamba ki? Balamu, olina obusobozi obusobola okukola appointment, era ffe tukugamba nti twala ne Bajjo. Bajjo simwekakasa, ye ayinza okuba nga bamugoba, bamala omukozesa ne bamusuula. Naye Balamu, lwaki tofuna appointment? Tugenda mpolampola. Pulezidenti yayogera musajja. Nze mbadde nteesa tuve mu lwali. Nze mbadde nteesa Balamu afu akole appointment, oba akkiriza oba takkiriza, tulangirire nti ku Mande tukuŋŋaanira ku National Theatre, I mean ku National Theatre, tutambule tugende e Nakasero okugenda ewa Salim Saleh. Yatugoba n'atugamba mwe mbamaze, naye yatusindika wa Kasolo. Kasolo azanya comedy ne Mutuuzo. Nze mbadde nteesa tunoonye olunaku ya Pulezidenti Museveni sente, kubanga ziri mu nsawo yaffe, oba muzeewoze oba muzibbye. Oba muzijje mu revenue, twagala kumanya bano abaana baagala sente nga ziri ku akawunti yaabwe. Eno gavumenti, mpuliriza bulungi Kapere, eno gavumenti teyagenda ku bintu bya protocol, soboleke. Gavumenti egenda ku bintu byebayita protocol, musimanyi owandiise bala mu musajja watu naye Museveni amulaba bulabi ku TV. Tulina kwekuŋŋaanya wano ffenna ffenna nga tuli omuntu omu, tumusaleko Nakasero atukuba amasasi bamuwane nga bwali pulezidenti w'ensi yonna. Kyetulina okukola ekyo, muve mu bya appointment. Saawa zino mugamba appointment muzisabye omwaka mulamba zibabuze, muli wano mubuzaabuza abantu. Ŋŋamba tugende enkya oba okoosa enkya twebake Nakasero, Museveni amanye obulungi bwe tulimu. Tugende Nakasero kati. Kapere, kapere. Abayo. Banaye, bamuleke, bane muwulirize. Muwulirize, kapere. Nze, nze. Banaye. Kapere, Muwulirize. Kapere, nkwegayiridde mu maaso ga kamera zino, tojja mu mpale. Kapere, tojja mu mpale. Sente bagenda zifuna. Nedda, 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 Kapere, tojja mu mpale. No, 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 no. Sente ojja zifuna, ojja kufuna sente. Ojja.